lifestyle tusinzira Kampala Uganda mje wale kuje mkwasaganya mwategedeko kunsonga ya milioni za bili abili ezabiddwa MPs aba parliament yoze gamanti yazwadde ba MPs bano okwongera okuyamba ko mukulwanyisa obulwadde bwa coronavirus mbu nga za kuyamba ko kusomesa abamu kuba wasende kusasula ba ambulances zaabwe kusavi servicing aba drivers bapenye bilala akine chikuchata bude bana Uganda abenja olo buli omuna avone chirozo chenga beruza lwachi abalwachi bano ba MP bafuna sente mbudde buno buli omya wadde chirozo naloga bandi bade baziwa abandi bazerira bandi koze we bati eba complaining ngaji nemiji bagenda okula je jimu ku milimu je bayino kola lwachi bawe wa sente mukadde kano ngate abantu basoto kwanga babuna anyway abantu banji lwade wa chirozo che ne Bobby mu ya video na gamba ndiye senda gena zizayo mu National Treasury nebebe kulu watu yegase kwabo abavudde kula ku tele mativu na nyiga nyo na gamba nti lwachi ba MPs ba NRM yeta yogede kubona ya focusize ku bechi binache of course NRM yekola 3 quarters of the parliament era yefuga parliament yeno kubanga ina bakabasimu kubera abanti kati bebe kula vudo na gamba tufu simu sanyufu na gamba nti chiruma nyo era chinyiza nyo okubanga ba MPs bawe bali demba to olukwe you know ba lwachi badda kusende zomu na Uganda ne bazile batu bebe kula gamba nti mutufu esete zabo wendo kola yagenda kola it's part of their salary bebe kula gamba nti kusendeza ku sendeza bafune milioni zonda zibafuna mu parliament lwachi tebakute you know lwachi babo yongera ko sente nalaga nti si umatifu yadina katono olembere no ndi mutufu sendeza ne zabo lwaza nyabade zikosiba maybe mukubanga ziyamba ku bantu abatali bulungi jukira akoko kanaka covid tukakute namanyi ne obuzibo obukyali obuli bumuboka ndi abantu ekinzo okutabulembera kigenda kuba kimu mmere no singate jembudde abantu baize okutabuka bantu sio matevu ne mmere ne betwaso ko kuwemere bagamba nti mmere yagwao katabata nafuna so awe tuli yebe best msanyufu ne chaga bakoze bubinyo at least ko bandi badde ekyo bakireka ne basoba ne basoka bafokasinga kuyamba abantu okusoka kwato bombi abiri ekumi ne babuwa aba MPs nze wasomani. Oh, you're going to go very hard to live lifestyle.